nagenda nempuna omukazi wanye nalukolongo nagamba oluvanyuma nagamba alina puloti ayagala kugitunda eri wankulukuku nze nno omusiru nemugamba togitunda kaje nzimbe mutubeeremu kugwe wano wopangisa nangenda nga puloti agendaga nankuba matapwali mabeeto wa matapwali ndeesa omusenyu ndeesa amabaati ndeesa abakozi bwenamala okolesa byonna tuzimbyewo kati bali aleese nenazaala lwe baguze kumpi awo wenguze nga pulaani kungobawo kakati oluvanyuma lwa byonna omukazi ngaapuna omusajja yali musamize nze njene lubaga eri atulabe bwengendayo nga mukazi angobawo ng'agamba nti gwawo nze kikikwetaaga wano nga wasirizamu oyo omusajja owamayembe ngangobawo kakati nayagala okugenda mu kkooti nelooya balooya nabalaba ne bagamba mukazi ajja kkosye nga puloti erimmanya ga mukazi eratota